Omuyimbi Rocky Giant ayongedde okubeera mu mbeera gye tuyita inferiority complex, embeera y'okubeera ng'atya, embeera y'okubeera ng'alimu okukankana. Bino okusooka kwabe n'asabiwulira ku mwana mulenzi wa Kipenda, pulezidenti w'abayimbi mu Uganda. Munnange yagambye nti obedde banoonya Rocky Giant ajja testifying ku poliisi ayongere okubanga aggulawo omusango naye nga Rocky talabika, nga kigamba nti yatya, yatya nnyo ebyamutukako, yayongera okufuna obuzibu obw'amaanyi ennyo neeraliikirira. Kyekiyinza okudirira nga tamanyi security ye weri. Omukulu ono poliisi yamuwenjeza bubi nnyo alabike nti agenda ku poliisi. Naye munnange Uganda agenze okufuna amagalaga nti ate Rocky Giant atabukidde poliisi agigambe eve mu nsonga ze n'omuyimbi Buchaman bwe wamanyi nga gye bagenda ozesootingiramu eyo mu ghetto. Okitegeera okusaba ku byempuliddeko Rocky agamba nti zino ensonga ntono nnyo asobola okuba ng'azimaliza ne munne Buchaman nga ebyabaddewo. Tekyetaagisa munnyo poliisi kuyingira kutandika kubitawaanya n'akubayimiriramu akodingi kugenda mu maaso. So neŋŋamba nti ddala mutuufu Bebe Cool yabadde mukyamu ku nsonga za Rocky Giant zotugamba nti yeetaagamu kye bayita rehabilitation. Era resource report zongedde okulaga nti Rocky Giant ono enjaga abadde afuweta nyingi era ng'abadde agigula ku muyimbi yennyini Buchaman. Kitegeeza babadde ba mu ghetto ng'ekintu bakimanyi naye bwagenza aginywa nga nyingi ndala niko kuyita president za kikyamu kubiza kiboko naye kimazeemu amaanyi okubeera ng'ate poliisi agigoba mu nsonga ze. Anyway, ne waba yagigobye mu nsonga ze abakifunaanyizibwako nkakasa mulina okuvaayo ate mulabike nti mwana mulenzi Rocky Giant mumuyimiriramu okusobola okubaako ekyo kino wakiteeka alabike nti munnange ebintu bitambula limaze kufuna buki buzibu bwokitegeera. So bwe gutebe guli mwebale nnyo okubanga mutugoberera tusinziira ku Uganda Lifestyle okubanga tuwuliziganya nga bulijjo amanya nze waswa Emmanuel.